as usual, Nchalo Umaruka Kanede, anybody, the guy that your mama owned about. I'm going to go to the house. Yeah, mwalimu azimpa kakati t-shirt zatu kanezikadiwa kakati sicha ina t-shirt sicha inachi kati mungulire ngo yebanna temu mungulire ngo yarato todawo oja kunsindikira amazemba manya abana dalamwe abomani abomani na Jordan mumanya kunsindikira mitwale 5 mutandika kugira wana atana mutandika mumalu nakusindika mitwale 5 towagula ngoye kakata atalwacholo luzemu akamanyira akatene dabaa nabo mpande mitwale 5 ate simba sagalo nangire ntino lachi sigula ngoye manyimwe mumu nani akamanya oso mitwale 5 notandika kakata mumalu tetwakwe mitwale 5 lwachi towagula ngoye lerere nidanyawo Kalujeta sigaze naye nsubulo jimpa ngeta mbera sindi wana mbera sinunji wana mu Uganda mbera mbi mbera sinunji wana mu Uganda kweli ankuta. Anyways, I love you so much wherever you watch us from. Mweva chaliba nga you are my family, we are now family, tuli wa family echi ntinewe mbavu matemunyi igane we mungu masinyi igane. I know we are just like that. You know, we joke a lot. We do what because of the Twitter fenna. Yeah, man. So wherever you watch us from, Mbagala Nyo, Mbagala Ndala, never mind me. Ngabali mo America. I love you so much. First aid kit. Mwanda Barulinga. The Musindikira first aid kit. Yeah, man. Musindikira mtu bingi nyo. I love you so much. Thank you. Musindikira the immune booster. Ne musindikira vichi. Ne musindikira dagari ya musuja. Ne musindikira vichi. Ne katimbula ke motoka ya hama. Ya agundi. Amadika. Ngeri bete proof. Bana nge unjeta agawa nae. Mungi soni nga chari wala wane. Saga la kunja kumala aluga ngati mkave. Kuzi nze nja kumambala ba. Bambalaba nzira bagamba nja kuba mutana ngambalaba ngeza noja kumalalo mba kulaba ankulaba kumalalo gange mba ankulaba. Otherwise, yeah, I just joke mba ngeza koku joking as we wait abantu batwe yunge ko. Otherwise, I think now it's time to go with those ones between about hours, no barabara kabisa. We are going in the show anamwale ono yankubile kilo saa mwenda na ekisoka ebifaananyi ebimu nina okubalaga because byayogerako nina okubalaga naye ngenda gezaako edita agenda gezaako okulaba ng'abika obwerere bw'omukyalo n'agezeeko bubika agezeeko okubibika okulaba ntino ekisooka nga tukuuma ekitiibwa ky'abakyala mwekyo mukimanyi nnyo nti bwe kijja okukuuma ku kitiibwa ky'abakyala awokyo nfiirawo so tetusobola sobola balaga bifaananyi nga bwe yabi mpadde n'ebimu nabidiliitinze mu n'obusimu yange si kubeerawo ninga alaba bulu muvya nda abaana bagumuse omwana banaagala nabakera baana kadamu libazibu sindikira omuntu ekiro ekifaananyi nebibyo n'ogamba banamukawukaro katonda anoonyaki nobobaye nibidiliiti nga musimu yange kozebitwebo tosikolegana nabyo so but for clarification kyayagala okwogerako bamwe mukirabe nammwe osobola okubeerayo ng'olina ku magezi obanga naye walwalako ng'omukyalo ono bwe yalwala naye osobola okumuwa ku magezi n'ogamba nze bananga bwe nalwala bwenti nakola kino sitiryali ddogo wabula nakola kino because ensundu zayogerako yajjanga emu kati zigenda zeeyongera ziringa majimbi bwegiti no? Anyway katugenda mu bigambo bye bwe tibonasooka okwogera naye mu audio esooka
bati banyonyola ko wange jebale kale sobe nawe jebale okubidde wa kakati taata tugende mpola kakana sawa zino ndi raka wagenda kuba mundo zizino sigenda kuwa la saa munana ogwekiro muli mu lutalo kanyo kakati muli mu lutalo wagenda kuba mundo nedda nkola waka okolera bajasi balikaida kaje batujju nkolera injinia Iraq yo ninayo MP wangali Iraq wa ali mu Iraq wachali MP njamo buza nako nenga MP Iraq kati amanya go gwani amanya gani abantu kangu me prison kati ani kangu mani kangu me Priscilla ano Priscilla ongambye ntino simanyo inachi oina obugundo ku bitundu bya byachama iye byatandika bitya ku butundu bw'obwekyama kakati omuntu waje wakantu kamu nendooza nga bwintu kamu katya bosi wange ne mugambi kalinga katututu kati akatututu wako nekavu ni ngamba ni mkupia kwa mkwano kwa wangu na ngamba funa gali chi ngakali saidi funa gali chi ofune kutundu vya chama awo kutu kutundu vya chama vinini wansi munda wagulu kali ngakali saidi chi wagulu uba wali we mwede nga we mwede ukoze seza kagundi kaji jirita neda kati waje wakantu kamu ne ngamba kamfune gagali ki nkuteo kaja genda nendoza katutu tonkwate ne nimo sigeo wagulu munda oba wagulu just eno wako ne waje wagulu eno wano wagulu oba nchiite wagulu wa kukugu nga genda kukundi ngona tatuka kukundi wanji iye wa nandu kusindikida chifana nyo kalabo jaka sindika nkalabe kati nenda oza kantu kaji agenda nefune mwana neye kutako nevigana nesika nagenda kulaba ne waje wakalala ate nako kula kuba nakali katandika kati gezi kati nakano nga zogeya nebuuza musa katonda nakolaki kati just obutulututu just bwana tuke eno obwo butini obutulututu just tebole butini bw'ojja kalaba ogenda bulaba bwena jeno ekyo tinekitandika nasoko ebigere nebifanyalala nenebuuza kiki obutulututu buno waliwe ogundi wesaze kansoke nkusindikira ekifaananyi kino ogenda kukalaba ogenda kitegeera kyenjogera kuba ati kyengeza kugamba nyonyo omuntu ayinza okwemwa najjawo obugundi nga bwomanya nti nolyati nabutuka nedda taata saa zino mpezeza emyaka asatu buli lunaku ye Uganda tukosanga jirita nganza kusejja yange oluusi ne sheva kati emyaka egyo gyono nze nkozesa sheva nedda nkozesa sheva olulala makasi kati yakugeza makasi kati yoso kati ani nimusaka mikozi wonkubi ogundo zilikedemeza jingo okaba at least kati njagalo okusanyusa mu kobere ngo smiling because obadde munna ku ngo okaba nyamaziga atenza abantu abakaba bampwasa nye ekisa gundi kati ya hemu bado ngamba nti nobuntu obwo bwe bujja wagenda ko wasiga kochi nasiga ko nimu nenkosane ka ne galichi
nchi n'ekitungulu ekinene kye tufumbisa enva. Nembulirako bo nembulira bosi wange n'angamba ayo bireke tunonye tubu. Bosi mukazi musajja? Mukazi. Netunonya tubu mu pharmacy nensigako tubu era ne bugana kati we nasiga tubu nenkozesa ebyo byonna kati ne wafulumawo n'akalalawo ku bbali. Ate kano kagejja ate ne kano kakano kajja nakera kagejja. Kati ng'obutabona ba bakujja kambuze wano oba bujja like bali bakukebeddeko okwo ne balaba nga tolina STD oba ndwadde ya bukaba yona yona bukyanga era kubadde omaze ebbanga ki kati mpezeza myezi munaana oyinza okuba nga wagendako nendwadde ez'obukaba oba STD bakukeberako okwo ne balaba nga tolina ebirwadde bya bukaba ebyo ebisobola okuleeta obuntu obwo ebyo tebasobola kukkiriza n'okuyitawo eno wazibu nnyo era bwe tujja eno bakuzzaamu buto okukyekinga kati bukyanga ogenda eto pulinga nga kosekese nza okuba nga ekiwarabu kyakukwata eyo nekikusiiga enziku taata nkubuulire eno gye tuli tulinga abaana bato obeera mu nnyumba tona abasajja beno teri musajja akwemanyiiza ate ne bw'oba ofuluma olinga mwana muto gwe batwala auto ne bazza mu nnyumba gwe tuli kuba tebakukkiriza okwogera ne neighbor obadde oŋŋamba nti nga tebunnabakujja byasooka kola ki bwe bya tebinnabakujja nali nga mbeera awo nga mpulira maloboozi nga gampita amannya gange nga nzukuka nga anoonya amaloboozi negabula olumu natambula nentuka ne ku mulyango gwa bosi wange nemukonkona nengamba onjagala nangamba nedda nenzirayo olala namusanga nga akulatukinesala n'omuntu eyangambako yawulirangako amaloboozi ate omuntu eyankubira essimu oba naye aliwa ngangamba naye yawuliranga amaloboozi nga gamuyita n'agenda eri bosi we ngaloza yamuyita kumbi nedda kati neneyebuuza ebino ebintu biki bwe nali ndyawo omutwe negunkuba omutwe gwankubanga nengamba kino ki ngenda kulemwa kukola ndi mukazi munaku abaana bange nze mu nsi nkaba abaana bange kuba nze nakula nga mbonaabona kati kumpi ne bwe nafumbirwa essanyu nalifunanga nkyali mugole naye bwe bwatuuka nenze nembeera mukyalo omwami n'abeera e Kampala ng'akola naye nga nze kange nentetenkanyize muki tusooke tusookere kyojja kutuukawa kati nga mpulira ekintu kyatandikira mu kigere nasooka obwe natuuka eno mu Christmas naye ntandika okugenda mu period n'endowooza bya bulijjo namala myezi ebiri na weeks isatu nga nkulu kuta bosi wange n'angamba kino kiki ng'okulukutotya nga teweepaadinga nga omuntuba padi omuntu padi okozesa omuntu pakiti munaana naye nga towona tewakozesangako simanyi oba bwenkana bubeera mu musanvu naye ngaomukazi angulira buli kimu agula n'aleeta n'agamba ki olumu nali nyimidde ne gugenda ne guyitamu mupadzi nenevaawo kirungi omusajja ali taliiwo twali tulifeka n'anoonya ebintu n'angamba kino kiki n'akuba dokita n'amugamba tufune ki eddagala bwakulukuta n'agulaba era kutegeza wali olwadde ekikulukutu omukazi n'agamba nasuze entunula nkulowooza nga mboyinza okufa kuba ekyendabye nali sikirabanga nensaba saagenda wantu wonna nengamba kansabe nenekwasa mukama nenga kansabe nensaba naye ng'abaana e Uganda bali bubi tebali bulungi kati mbuuza gwe mu bulamu bwo mu myaka asatu gw'olina wali olwadde kwoka ekikulukuto kirwalangako ebyo byonna mbifunyidde eno ku kyeyo kati awo nendowooza katonda nampo nali ndi awo nga ntudde nempulira amagulu galinga agasanyaladde ebigere biringa ebisanyaladde naye nga ndinga agenda okufa nzenna ebigere okuva wansi nga bitandise okugenda eno waggulu nga njo amagulu ganyogoga ebigere binyogoga naye ate mpulira ekintu kintambula
okuveri mu kigere pake eno ne kiyitamu pake eno ku mukono nendaba omukono nga gukankana gulinga ng'omusota ne ngamba Katonda wange bino biki ekintu nekigenda eno mu bbango emabega nali sobola kutuula nga nkoze bwe nti nina okwesigama ku kintu nina okutuula wansi nga mbuzaabuza nga saagala babosi bange bantegere ndi mulwadde era ekyo ekintu nekigenda naye okugenda okuvaamu nali nga nyina effumu erinfumise ng'effumu erikufumisa ewa liringa effumu ng'erinfumisa eno mu bbango omuntu alina ebbwa ery'amaanyi olina ebbwa olinga omuntu ng'alina ebbwa ery'amaanyi munda ewulira ng'ekintu ekyo kikufumisa munda ye kati nensirika nengamba mukama gwamanyi nze sikyasobola gwe gwagenda okusobola kati ebintu nga sibitegeera byona byona kale bwenze nga nkufolowinga nengamba kanjogere naawe kati nze mbuuza katuddeko emabega ongambye nti bawo olina bingi byoyogedde awo bawo osuubira okuba musajja aliki ki kirabika yabikola obiva eno Uganda bawo wamufuna ddi omusajja maze n'emyaka 14 tulina abaana 6 nze saawa zino mpezeza emyaka 3-2 kati lwaki osuubira mbu bino byonna bikolebwa eyo okuva eyo nze ngamba kiso kale ndinga omuntu otambuza omutima kuba omusajja tosobola mutegeera kubanga ekikulukuta ekyo kyajja yali azze mu kyalo naye nga nze ndi eno ye n'agenda mu kyalo tomanya omuntu ayinza okugamba katika mukolebwe nti afa aveewo nze nsigaze omusajja ebyo biraba naawe lwaki gwe oyina omukazi oyina omukazi omulala simanyi naye njagala tegeera njagala mmanya gwe lwaki obwongo bwo bubukira ku musajja nze kyenjagala okumanya because ebyo byona byona gwe lwaki olowooza biva side y'omusajja lwaki tolowoozaako nti nooba senga wange oba gundi oba nina omuntu gwe lwaki olowooza biva ku bbaawo because gwe mwenyini nyini otuse n'okuŋŋamba nti no omusajja tomutegeera oyagala omutegeere gwe oŋŋamba otya omusajja gwomaze naye gy' emyaka gyonna nti tomutegeera kati kankubuulire taata ku myaka giri egyo emyaka egisembye nga ku myaka 10 tubadde bulungi nnyo nga tetulina buzibu naye gindi emyaka 4 wabaddewo obuzibu bunene nnyo nga sibitegeera n'akamunga akaba ssente toziraba akugamba kino tolaba abaana okusoma nga batuuse okulemesebwa okusoma nze nesaanenga kanzije eno noonya ssente ntetenkanya abaana bange babeere nga basoma ye ngaawoza siina ssente sikola bwafunyeyo afunyeyo mu 15 afunyeyo mmeka nga sibitegeera n'akamu naye ngeri emabega yali alabirira famire bulungi nnyo nga tuli bulungi ddala nga tetulina buzibu bwonna twali baavu naye atulabira nti kati saawa zino tulinawo kyetulina okuba yali atulabirira nga tuli mu kayumba k'ettaka nga karuumu kamu nga awalala nga twali tetulina na ttaka ne tugula ettaka ne tuzimbawo ennyumba saawa zino kati ne tugulayo n'eddala n'ewaabwe taata we yamuwaayo ettaka kati ngaawo taata ogamba mbu nze sikola kuba ate awo nze ndaba abasajja balala awo ku buddeeyo abakolera ddala balina na ssente nyabo tonaba kudda mu kibuuzo kyange nkubuuza omusajja gw'omaze naye emyaka egyo gyonna otuuka otya okuŋŋamba nti no oyagala munoonyerezeko tomutegeera kiki kyakola ky'otategeera otuuka otya okulowooza nti no buli ekikuliko oba ekikulukuto oba biki oba ezo ebikuzimba mu bukyala nti yeye nti biva ku sayidi eyo lwaki kwegyo emyaka gyonna kwegyo emyaka gyonna kyenjagala kyali nange kyenkukakasizza kyenkugambye emyaka egyo gy'emabega emyaka 10 twali tuli bulungi nga siina kizibu kyonna naye eno emyaka 4 wendabidde nga simutegeera naye eri emabega nali mutegeera nga tetegeera njagala sooka kumanya bw'oŋŋamba omuntu bw'oŋŋamba nti no kumalo sikyamutegeera
ongamba umalusi chamutegera akomawo kiro aina obubbo mu kitanda umalu ako aina masimo gakuba umalu kwegamba ebake ensonga lwacho omuntu oba ogamba tumutegera kale awembasi kale katika nkuvulire olwasooka yaje wange mukyalo nangamba amoti ounya musajja gwe nga nze ndi muyonjo okutandikira mu buliri bwange n'okufuluma wabweru n'obuntunuulira nga ndi muyonjo ddala neebuuza omusajja ono ategeeza ki ne nzira mu kiyigo ne mbrushinga ne naaba buto ne nzira n'angamba aa nedda olwaddako nga tugenda okweggaa oba wali omuntu bw'oba owunya toweetegeera ate gw'oyinza okuba ng'owunya naye nga gwetomanyi ng'owunya sina na kyenyinza okugamba kuba kati nsaka busesi bwe tutuuka akaseera nga tugenda okweggata nga zze nga akantu kagandira ddala nga takasituka bwe kagezaako okusituka kalinga oba ebyenvu kaddamu ne kagwa mu dakiika oba kire ne dakiika kirabika tebugwa kati nga lwagwa lwaki tokakwatakwata oba bw'oti n'okazanyisa ne kagira ate emabega nga kaali kagira kati kati osanga gwe wajja kusanga ng'owunya kati amaanyi g'ensajja ne gabula nedda taata nze kusaidi eyange nkubuulira kituufu nze ne bwe nzadde abo abaana tosobola kuntegeera oba nzadde ne bwe nsinkana era tontegeera oba nzadde kati omusajja ye yava ku ki okuba ekugamba mbu owunya anti awo we yatandikira okutuuka mu mpisa ze yali atulabirira nga taba nga agamba sirina ssente biki biki ebyo nga sibitegeera olumu bw'okuba essimu ng'olala agiggyeeko awo bw'addamu n'agisangawo okugamba netiwaaka biki biki ebyo nga sibitegeera bw'atyo kale olina lwaki yali abeera Kampala gwona lwaki bbawo yali abeera Kampala gwona obeera mu kyalo kati taata nalaba bba wange we namufunira yali alina ssente ng'akola kati n'abeera ne anko we n'abeera ng'amubba nze nensalawo ne ngamba kangende mu kyalo mbeere nga tulima oluusi nga yali alina amabanja mangi kiringa obeera ne bizinensi nga n'ojja eri ssente kati ne bakubanja naye nze kangende mu kyalo ewammwe batuweereza ettaka taatawo eriyo taatawe n'atuwa ettaka bwe yatuwa ettaka nazaalawo jajjaawe n'angamba amooti jangu tufunire n'ettaka omulime musasule amabanja n'embeera e mukyalo nengamba katwezimbe kubanza nina abaana nenga bwe tunaabeera mu kibuga nga ssente tezirabika nga tetujja kwezimba nti obwavu ntya nenaku kubanza nakulira mu nnaku ennyingi ddala wano amooti go atakade lwaki bakuyita amooti mubaranguti kakyembuuzakalisa yaffe kyembuuza ongambye nti no maama wo tomugulirangako kintu kyonna kivuddemu ssente zonna ozimalira ku musajja lwaki ssente zonna ozimalira ku musajja neweerabira maama wo yakera ku makya n'akuzaala nedda olaba taata ne maama wange yatuuka akaseera ng'omanyi omuntu abeera mu kibuga nga agamba nze sirina na nusu kikumi bwakukubira nga gwe tomutegeera kati maama wange yatupangisirizaako n'ennyumba n'agamba nze sirina kyobbakolera kambapangisiza ennyumba mwezimbe n'omusajja kuba ssente agamba tezirabikanga naye olabira ddala bwajja kugambira ddala nze sirina na nusu kikumi olumu yajja ewange nga ndaba ne Kampala oba nkiyite nti Kampala egaanye nemenyekera mu mikono nga mwanyiriza nenga mu musajja kituufu ono talina ssente naye kangenda kusindikira ekifaananyi kye nga gwomulaba omuntu agamba talina ssente n'abaana batuuka okugenda ku ssomero nga ssente akugamba nze sirina ssente n'ezobbagulira emmere akugamba nze sirina nakyobbagulira ez'okupaakinga lumu yangamba nze abaana mu private ngenda kubajjayo badde ku gavumenti nemugamba abaana bato awo bwe nafunira omutima nengamba kangende nkuba ekyeyo ndabirira abaana bange kati nze mbuuza nyabo waliwo kyesitategeera gwe bukyanga ogenda ku kyeyo
enkolegana yo ne bawe eryetya ata chiwa wa kwa simu enkolegana tukoza simu akukubira asobola kukubira kumacha na kukubira misana ngo muntu omugezigezi ate bomulaba toyinza mutegeera mbwe waliye mabege ekintu nze nga bwe nkirowooza kuba mukakkamu abuzaabuza ne bwoba oyogera naye ye mukakkamu muzibu wakugamba nze simanyi kuba embeerezo bwe zaakyuka natuuka neva Fort Portal nezijja n'abaana basatu ne mugamba beera mu Kampala n'abaana basatu nze mbeere Fort Portal n'abaana basatu nawo bosi we najja najja n'omusajja omulala nangamba buzibu ki obuliwo lwaki oyagala kusuula abaana basuulire ono abeere nabo mu Kampala gw'obeere mu kyalo ne bali basatu naye mugamba kubanga mbeera nange sikyesobola kuba buli ssente gye nkola ngiteeka mu ntamu ate n'okwerabirira n'abaana ye awoza talina ssente nange kye mbadde musaba abeere n'abaana basatu nange mbeere n'abasatu taata bawa akola mirimu ki atunda budeya mu kisenyi kasigolooza waliwo store gyakoleramu obudeeya buvaamu ssente taata obudeeya bubeeramu ssente bubeeramu ssente ddala ng'olina store abasajja bagagga kaakati kati gwe lwaki ssente z'okola gwe kati oziweerezaani gwe oyo ku kyeyo gy'oli sawa zino kati bwe najja eno bwe nali nzijja ssente endala eyasooka okuzimpeereza kati awo n'angamba embeera nga bwe ngiraba kati nga nze nga bwankwekakweka n'angamba bango ssente zino ozinsindikira naye ate ssente ze nasooka okusasula bbanja nga nsindikira yiye nga sasula mabanja naye kati guno omwezi amabanja nze ge nali nkozeseza nga looni biki biki ebyo kale nga bw'obitegeera ebya obeera omuntu n'amabanja kati saawa zino ssente ozookola oziweerezaani muganda wange oli shuwa zikuterekera bulungi ngenda kutandika na guno omwezi kuba ezisemba mbadde nsasula mabanja lwaki maama si yakuterekedde nemaliriza n'enyumba maama sinabamugulira simu anti munaye essimu eya maama eyinza okuba tesukka 200 ompulira ng'okuinvestinga 200 kisingako okubulwa obukadde n'obukadde just your idea ekoze ebiseera ebisinga olaba ongambye maama yatuuka okupangisirizaako ennyumba gwe ne bbaawo kitegeeza maama alumirirwa amanyi lwaki oli eyo okola ekiyinza obutabeera ku muganda wo ekyo so nje kubuulira saagala atudde wano nkaabirira amaziga mukitegeera yono gw'onsindikidde ali mu budeeya yoyo ngaali mukulyamyevu akantu ke kalinga lino eryenvu ly'okutte likagonda nga lino eryenvu ly'akutte ye kati asika katukola olunaku mwamala ne mukola sekisi yagirana yasituka ate nga asituka ali oba kiite ntya gwe kati ng'omukazi erina abaana erina bikino gawaaye ka nesanyuwa omuntu n'omutunuulira bw'otyo nyabo kati akaka ndowooza akantu okalabyako nga kazimbye nnyo anti nange kyenkugambye kati akalala akatini okalaba nga bwe katandika kaakaawo akatini katandika kazadde kanaako kaliko negundi nejjembe ndeka muganda wange bwete bwendi sawa zino nebuuza katonda wange bino biki katuwage gundu lwaki togendako mu ddwaliro
ne bakubuulira lwaki buki obubeera buno obukumerako amajimbi kati onegatta otya n'omusajja ng'olina amajimbi ate nze sinata tekigiina ate seegomba kati lwaki togenda ku muddwaliro ne weba kyetaaga sajjala oba bakusaleko kakati ngenda kubuulira bosi wange ngenda munyonyola njagala osobola n'okweyamba omulira n'abulaba nti ngenda mulaga omukazi si mubi ngenda mubuulira kansooka ave mupate omanyi bwe babeera mupate tebaagala batawaanya kansooka maliriza ebibi ngenda mugamba kati nze kyenjagala okubuuza kati life yange wadde ogamba ki ati njagala kutegeera life zange zikalubye nnyo sikulimba mbonyebonye ku nsi ya katonda omusajja ono ebbanga lye wamala naye wamulabamu uko mu kintu nti ekyakalogo kalenzi nti muntu omulogo asobola okweraguza oba okukola kino oba okukola kino nti kankole omuwala kino oba kino na kino na kino omulemesa kino oba tafuna musajja oba takola ki wabimulabamu uko omusajja ono simulabamu naye nze ngamba abakazi ayinza okuba ayina omukazi yakola ebyo nze obutegata naye kuba we nafunirawo ekikulu kuto wali lunaku lwa December ate nze nali nzize eno okitegedde nze ngambaawo ate kati lwaki abakuloga ekikulu kuto nga lwaki abakuloga ekikulu kuto ate nga wedda akimanyi toliiyo Uganda yali nze yali teri muntu yenna akimanyi eno naye yenyininyini omuntu omulala ye yenyini yakimanyiomusajja ofkasi bobeera ne mujja omusajja amugamba n'oyo taliiyo aha otitaliiyo omulimu ono omusajja musirise ddala nga bw'omulaba okumugyamu ebigambo si byangu naye ng'omanyi abantu abasirise bwe bali babi kati nze kyambuuza bwe wali akantu ke bwe kaagaana okusituka wamubuuzaako n'owaayi buzibu kye bwoto si bwe wali oba bwatyo bwe yali okuva dda nga kasindika njaki nedda egyo emyaka yali ng'akola bulungi nnyo ng'ate ne bwatuuka mu nnyumba kyenkubuulira n'omusajja yali andabirira nazaala abo abaana nga tosobola kisuubira mbunyina abo abaana kakati gwe tewamubuuzaako ng'abuuza bbaawo n'omugamba munnange kyekyatuuse oba kyekyatuukawo nga tokyali bulijjo nga bwe wali kati bw'omugamba ng'akugamba akimanyi oyo yalwala olubulsas ng'akugamba olubuto olunnuma kati bwe lubanga lunnuma akantu kyobola bakaganyawo mba siina maanyi agajira bwato bwakugamba nengamba ddaddangalaki tomugamba n'okuva dda wa alusaz wazirina naye kayimiriranga nange bwente bwe namugamba nemugamba edda nga wali okola ye kati kiki kyobola bamwe abasajja mwemusindikiriza abakazi b'omu nyumba okugenda okwenda bweru naye njagala kati ekyo kyembadde nzijjako omanyawo nkubuuza noonya engeri yonna oba waliwo omuntu asobola okukola ekintu kyenjagala okubuuza bbaawo yalinga mu kibuga gwe ng'oli mu kyalo ate yatuuka ekiseera nga bw'akomawo akantu tekakola gwe tewafuna njagala ombuulira amazima tewafunayoko musajja mulala nze njagala ombuulira amazima nali ndi muntu eye obuulira amazima kati ekisooka nze nali muntu ng'agenda okusaba ng'ansaba ku lw'embeera yange gye kuba yali sinungi nga njogera amazima nga ntambula nga nteredde nga siina emabega kyonna bangi era babeera bakugamba omusajja abeera mu kibuga gwe obeere na mukyalo biki biki ngambagamba nedda nkuuma musajja wange nga naye ate akimanyi feene n'okwesala gamba mbe ogenda kwesalirira bwajja bweweesalirira sokoleke bwajja lweweesala wabeerangawo nga teweesala teweemwa nga olinda bbaawo lwajja lweweemwa kituufu kati ate munnange ate omala okwemwa noweetegeka bulungi ate n'atakola looza n'owulira obusungu nga bukutta n'ogamba oba musambe busambi kati ekimuleese
nze twatuuka kaseera nalimu budde nga amufumbira nga nkola buli kimu aka bwe yatandika okukola ezo empisa nange nensalo bw'abazze sobola kugalawo saluuni yange nga nyina okukeera ku makya nenfumba nentegeka bulungi ng'omukyala nendisa mu fulasi neŋŋenda ne nkomawo kiro nga mmaze okwekolerera. Ne mwebaka olwakamukama kateredde nga kasituka kati nga kasituka nkugambye bw'akukwatako bw'ati ng'agenda kukukwatako awo kakulaga kayimiridde naye bw'agenda okwebakako bw'ati ngako kagwa oba tosooka muroma kati bwe nali ndya kati ndowooza gw'agenda mukyalo ate gwe n'ofuuka munnakyalo ng'ogwa bugu wali n'otamukwata nako. Nkubuulire nze sireza munnakyalo wali munnakyalo kati osanga gwe watuuka eri n'ofuna empisa z'ekyalo ovudde eri ku saluuni tomukutte nako. Nkugambye nze n'abantu ezo embeera zonna nziyiseemu naye ng'omwami wange sifulumya kintu kyonna wabweru oba tukyankalanye oba ndaga abantu tetweyagala ne mukuba tutambula babiri ne ku mmeeza tuli ababiri ne mufumbiro tufumba babiri atudde awo bw'abazze nange nentuula awo naye nga ye akulaga ali innocent ate kya kyenkusosa okukugamba bw'ayingira mu nyumba bw'oyingira mu nyumba ye tosangamu nekilesi tosangamu ki naye ekirala yandeeterako engoye sikaati mpanvu awo mbadde ngenda kujja eno nendaba omusajja aleese sikaati mu kaveera sikaati mpanvu endala nyimpi ya green ya stretcher naye ate nze nyina omutima gwange nze nyine oba nkiyite ntya ku mutwe gwange nze kintu kasa kinamba situkole kino nsituka ne tukola ate nsanga ekintu nga bwe mbadde nkirowoozeza bwe kiri nasikata nyozeeyo sikaati mutuku unya mevumba teziunya dduka nga tazikola ki nene ebuuza engoye zino suula kyoyogerawo netwaka ebula engoye bwe zikola ki engoye teziunya mevumba zaali teziunya mevumba iye kati awo nensituka kati awo nga kikyotegeeza nga kiraga nno bazambalamu nga zaali za muntu ne bazambalamu iye awe gamba zino engoye za muntu era namugamba zino engoye kirabika olina woozi ddedde engoye enkyafu omutima ne gugamba nedda wakya era nazambalamuko nemufukamira nemweyanza nga nsirise mu mutima gwange ku makya bwali bukya nga tanabagenda ku mulimu nenziteeka eya stretcher eya green yali evaamu amazzi nga ddaladala olabira ddala olugoye baalwambadde lukyafu kati ye aba agenderera ki okuleetera te engoye z'omukazi omulala. Taata wange wange okay muwulidde wakati awo odyeze neekutuka so nali ngenna okugenda mu maaso n'okubuuza omukyalo ono omukyalo ono alumiriza era nga bw'owulidde alumiriza bbaawe oba omusajja gwe yaleka eno okuba nga yabikola naye ateeza kinneewuunyiza bw'alumiriza omusajja ate wadde eno ku ssimu ate nga bw'aŋŋamba bumala omusajja nze mwagala bumala ogenda oketera omusajja oyo oba alina abakazi abalala omuwulire omusajja oyo talina kubeera na mukazi mulala kyokka ono bw'amulumiriza okubeera ng'amukolaki ng'amuloga n'ogaba kati kiki ekimuluma laavu yeemuluma kiki ate bw'alumiriza eno ate eno bw'agamba omusajja akantu kali kaggwa nga tekasobola kuyima ate n'omubuuza kati akantu akaggwa kawaleka uganda nga kaggwa okabubira ki kali mbw ate kati saagala njagala kagwira eddala ate bwenzijaeyo kabeere nga kasituka kugamba n'owebuuza n'okuobuza oyagala muntu oyagala kantu ku byombi oyagala ki muntu kantu ku byombi oyagala ki omuntu bw'aba wali ng'akwagala ng'akantu ko tekasituka obyensonyiwe genda n'omuntu because love is for the heart so ku byombi olina okulondako ekimu muleme kubeera nnyo baluluvu omuntu oba akantu choose one what you need katugende mu maaso ne audio y'omukyalo ono bw'ati bayogera. Hello hello tobadde ovudde kwanti
Network. Wanji? Network kankuve. Actually fine, chemba de nkubuza. Gutwabuza bounty no sinzira kuchi okunde trengo ye ez'omuntu ngate yazambalamu. Bwe namubuuza n'angamba kati amooti nsobola kuleetera engoye za muntu mulala z'ayambadde mbu waliwo omusajja azinguzizza ne mugamba ebbanga tumaze babiri tondekerako engoye zifaanana bwezi ye zino ozijjeewa ne mugamba kino sijja kikkiriza zino engoye nawe ozijje ate n'ozindeetera mbu abasajja abasiro bwe babikola tezasobola bikola ne mugamba ate abasiro bwe babeera bafaanana batya nawe ndaba oli musajja ne nsirika ne mbivaako nezo kawo wali kukaba omusajja waasula ne nzirekawo era nazirekawo kakati ye essimu wali oliddeko okwobbanga limaze ne nti nooba bwe yajjanga mu kyalo nga akuleetera kutugeze bwe yajjanga mu kyalo ng'owulirako amasimu ne gavuga oba n'olaba essimu nevuga oba messages nga ku ssimu ye kati omusajja ono mugezi nnyo essimu yali nga evuga mulimu ka kalingitoni nga kwogera abanga essimu bwevuga nga tosobola kitegeera oba evuze oba ayogera embeera mubimanyi olimu ebbanga lye namala naye Kampala kubate kiro naye netiwaaka ye etandisa okutukakutuka emirire kuba basuddeko bomu eyo era akasimanyi eno nga watereera teri bomu watereera weteredde muko netiwaaka obadde ogamba no bugundi bwe yajjanga ewaka nga essimu erimu ringitoni ki nga omulimu nga vibrationi nga olaba akasimu kakabwaka naye nga biri awo tobitegeera nga nze sibifaako nnyo okuba mbeera bizze n'ensirika naye ogambye bwe mwali nga Kampala atwali e Kampala ng'essimu yali tagiteeka password nasamupas nga ngaba mu ssimu ye sibitegeera naye mugamba taata no password mu ssimu Hello? Yeah, ana nzachi. Neto akibadde ebuze. Ngwato. Sawa zina neto akechanka na nyoka kuvachi. Mhm. Kati babasula ogundi okira bikeyo. Era akasema nyina kumanya. Eyo zili sawa mekeira kaino wezibera sawa munana one. Eze chiro. Era katizere zili mu. Dai. Kakati chenja galo kubuza because network eyo nonese. Kiki kyoyagala nkole exactly? Nze njagala kutegeera oyo musajja kiki ekyali kuba kati omusajja yamwinamu abaana mukaaga abamukaaga baana bato kati saa zino nsobola na kufumbirwa walala taata lwaki olw'abaana omukaaga ate nga asanga ina abaana mukaaga sawa zino awoza mbu ye talina ssente takola ye nga buli lunaku agenda mu kibuga buli lwankubira essimu abeera ali mu kibuga kati gwe lwakukaabira no talina ssente gwe lwaki ogenda mu maaso n'omuwa gwe lwaki tolekerawo nawe omugamba nange talina ssente nze simuwa ssente zakuteeka mu bizibu bye mbadde nsindika ssente za kumaliriza ennyumba nensindika ssente ennyumba nga yaani nyabo ennyumba nga yaani ennyumba yasse olwebbanga limaze yenza atulamu yenza abeerawo n'abaana bange ate kyengezaako okubuuza
akuweleza kubifana nyinti nyumba ajizimba. Nyumba ezimbibwa kuba naleka ngezimbye era se awaka ewange waliwo muganda wange yabeerawo mukulu wange byonna yabadde abikola siminti n'agenda n'aguluno n'asindika sente n'ambulira asindika sente bwesiti netunagula ebintu muganda wange. Kati ekitegeeza ggwe ebbanga ly'omazeeyo lyonna obadde okolerera kuzimba waka? Iye kati ate ye ng'omusajja yakola mu mabanja anti nange kyenjagala tegeera yagamba talina sente kale kisinza okunnuma nze sister wange ankubidde essimu ku makya n'angamba Priscilla nti wange nagenze wanaiba neneewola muwogo wa 15 ng'omusajja akimanya abaana bagenda tandika genda ku ssomero nga tebeena na kyakupaakinga nga ku ssomero baagala school fees nga ye awoza talina sente ate ng'akola kyenjagala tegeera namala kitegeera. Kati sistawo ye kambuza sistawo abaana wabalekera sistawo yabakuuma kati n'omusajja n'omusajja asula awo wenyini nyini waka omusajja abeera e Kampala setubeera Fort Potro mukyalo kati nze kuwunda gw'olowooza omusajja asobola okubeera e Kampala yekka ng'apangisa ebbanga nga n'atabeera na mukazi okiraba kikola kijja mu basajja be Uganda wano olaba obeera naye mu nyumba ng'amuyina kati ggw'olowooza osobola okubeerayo ebbanga omusajja n'abeera eno e Kampala n'abeera nga talina mukazi? Nze kati ekyo taata sikifuddeeyo nnyo kuba ayina omukazi naye mba njagala alabirire abaana naye nga sikugamba mbu talina na nusu 10 kati ye lwaki tomugamba kati nga ku mubiri gwange ati patuwuliriza nnyabo. Gwe omanyi nze obuzibu bwe nnina bwe mutuuka eyo ku kyenda mugenda ne muba obwongo ne bagamba muli bagagga nnyo obwo obwongo ne bagamba musobola okwetikka obuzibu bwa famire na buli kimu kyonna mmwe mu bwina obwetikka simanyi because kindeetera bavuma. Gwe lwaki omusajja tokeerako ku makya n'ogamba wadde bano abaana bangi bannuma naye kamulage kweno taamu nti tosigenda kuwayo school fees sizirina? Hati nange kyembadde njagala kukola kugweno guno omwezi mbadde saagala musindikira sente akukafuuka omuntu oba omumanyiriza nti nange ne bwe mbeera nze omusajja n'okugamba munange nze sirina sente abaana sirina sente gwe n'oweererayo era kafuuka kamanyiro n'embeera nga sijja nga sitwala buvunaanyiza because manyi bwe nakugamba ojja kuwaayo nga wadde abaana babeera babo wadde bulumi buba bubwo naye keerako ku makya nawe omulage no toyina sente buvunaanyizibwa naye bubwe ayinako obuvunaanyizibwa okulabirira abaana kwakiri mugambe naweereddeyooko ababiri oba basatu abalala batudde era mulage nti no batudde tebasoma kati yao sister nakubira muganda nakubira first born lwaffe muganda wange namugamba kubira taatawo namukubira mwamukubidde namugamba abaana tebasomye mu muwala waffe omukulu namugamba banaasoma batanga tabeena kyakupaakinga kati nze bwe mubuuzizza nemugamba gw'oli awo mu Kampala nze siriiwo tompa za nviiri tompa zaaki naye n'abaana oganya obbagulira emmere n'asalawo okuyomba ngu lwaki tabiguze ngu abiguze ne mugamba obiguze kale ne omumuli n'ekyuka neŋŋamba nedda kati gwe wamugambyeko ndo wazimba obugundi ekikulukuto wabimugamba buli kimu kyonna wabimugamba ebyo obulwadde obukuluma buli kimu akimanyi kimu kyokakanya nze tugenda saba Katonda agenda sumulula Katonda agenda yamba naye muganda wange Katonda agenda yamba naye ng'obulamu bwange bwe bugenda kati so zino olina buzibu kiggwe ku mubiri ku bulamu bwo ng'oggyeko buno obuzimba ku bulamu bwange nyina kino ekirala ky'okubeera nga bosi wange nga banjakiramu ate nga luli owasooka twali tetulina buzibu naye kati buno obudde nga bosi mubeera mwogera bulungi mulinga bukibiki ogenda okukakana nga akunyigidde ndinga abanyina ekintu ekindiko kitegeera
kale buli kimu kyonna kye mbadde nze nga nkola nga bigaana olaba ekintu okifosinga ng'omuntu ng'ofosinga ate ng'emabega nali nga nkola ebintu byange bulungi. Kati obusundo obugundi obwo obugundi bwe bukusiiwa buba bukola ki? Bukuluma butujja nga bulimu amasiro oba bunsiiwa? Tebutujja nga bulimu amasira, bunsiiwa. Mulimu akaseera obutuuka ne bunsiiwa, mulimu akaseera obutuuka ne buleka. Kati olaba nga n'obulala bulimu kweyongerako? Era leero neerabye ne ngamba kirabika ne ndabako okuliko n'obulala obujja. Kati bwoba olabye nga waliwo obulimu kujja? Ye. Ogenda kumera amajimbi mangi. Ndaka muga ondaka nze bwe ndirowoozaako ng'omuntu tewakula bwoyo nga ku myaka ena buli kimu wekikimubuuza neŋŋamba nze mu nsi nakola. Omusajja kati bw'onaavula omusajja ng'omugamba nina duleedi z'obuntu nina obugundi bwange obwo buduleedi. Nze sobola nakufuna musajja. Ate toyina musajja e Uganda era ojja kukoma wa tofuna waakyo ojja kukoma ovu nabba. Oyinza obutamusanga, nyinza obusanga oluusi yawasa ate n'agamba ki? Ate okuwasa kugaana gwe okunda bakugamba nno bamugamba nayina kwebaka kugweka. Uyo oli mukulongoosa ennyumba. Ndeka ebintu bye mpiseemu muganda wange. Ojja kukomawo ko n'akasente. Kati ate kati omukazi omukazi bw'akaba kukira omukyawa bamukyawa aba ayinamu akasente ate bakukyawa gwabafunye abeera ayina sente. Kati maama ye omulabirirako? Maama ye wamulagako buno obugundi? Maama saawa zino tanaba kundaba kujjako mbisindikiddeko muganda wange bw'anamulaba agenda mubuulye naye ate bwe mbulidde muganda wange nangambe obwo obuntu babuloga. Babuloga? Nangamba babuloga nangamba nange nabulwalako. Bwe sisita we yabulwalako? Nangamba nange babindako ate ye kale nga bwamanyi nze n'atambulira nga bwe yawona naye nangamba babiroga. Waye bamuloga binanasi? Simanyi nze simanyi naye nanga nangamba nange oba bundoga kati awe ngambidde owaye nanga kanonye nga bwe neetaasa munnange ensisi nyangu. Genda kwetaasa tofaayo. Kale tugenda ngenda kulaba oba kituufu obuzibu buva eri omusajja oba kituufu because gwe naye mwenyini nyini buyinza okuba nga bulwadde buzungu nga si buzibu naye olw'okuba kati ogamba mbu bingi bijja nga bikulukuto kikulukuto biki ebyo? Iye nga n'abaana mu kyalo nkugambye bansindikira ekifaananyi ekyomwana wa abaana bo nabyo mbyagala abaana bo mu kyalo bakola ki? Abaana mu kyalo baali balina amagezi nga basoma ttaamu eyesemba nakaba n'amaziga be baasemba mu kibiina teri mwana eyagenda mu kibiina kirala. Bw'oba oli awo ng'omwana mulwadde bansindikira n'omwana nga yenna azimbye nenga mbona agenda kubeera ku nsi oba tegamba ebizibu byonna kati biri ku ggwe bimalawo sente mufo ky'okwezi ebizi bitwala sente buli z'okolawo zebitwala nze n'okwekyawa sikulimba n'ekyaye kuba omusajja ebbanga ky'obalaba nakabye n'amaziga ebbanga ly'omusajja lye yamala awo e Kampala ng'awoza siina sente siina sente nina bakangume nga nyine bamama bange nyine bajjajja bange bagamba baguma fumba buli omu embeera eziyitamu ate n'awangula kola tetwagala oveeyo odde waka twagala okuza abaana ate ozaala abaana b'omusajja omuto tulaba ffe tutudde nga ngamba iye omusajja kaakule naye nkubuulira nze omusajja yali tasitulako sente mbuzi zino genda ogula engoye nga bw'oyagala nedda
achimu choka oza sina sente. Era naluna kubajyo namubuziza ne mugamba tata abana batuso natuko kugenda kucyonga abana batambula ngatabe inangoye ngagoboza toina sente nezikati ngulira nyina kesi yangoye uze wangulira ne mugamba naye we so tyananga mbanze sina sente gobuzibunze sina sente naye ateza mu mutima ngamba ayinza okubeera eno omukazi omusajja tasobola kubeera e Kampala eryo ebbanga lyonna nga talina mukazi. Ekisooka omukazi alina okubanga yamufuna nga gw'olina mukyalo. Wamufuna nze nange mba njagala mirembe okiraba mba njagala nange nfuna emirembe nange nyina okwefaako nze sina taata nyina mama wange nyina omulabira nze batiita nakulira ne ku street ate nga famile zaffe ngagga naye nga kumpi nakulira ku street kubanza taata bwe yamala okufa buli omu n'atwala kyayagala omama waffe nga taliiwo mu nyumba nga naye bamwonoona yagenda era yakadda embeera bwetyo sobola kulimba kuba ne muganda wange saaziekekiro nemwogera wali omukubiddekooko ekiro nemwogera mukubirako ekiro nga twogereza ennaku ez'emabega naye kati bwe neebaka leeti sikuba naye ate bwe nsindika meseji tegenda kiraga awo data aba azigadde ku makya wazizzaako n'ambuuza wasuza otya kati gw'olowooza ki ekimuleetera okuggyako data ekiro waka kati ekyo kyesitategeera omusajja alina omukazi naye ate mu nyumba mwasula mulimu muganda we yasula naye kategwani akugamye muganda we nyumba ya single room room emu obuliri bwa muganda we buno buliri bwa bba wange gwani akugamye mu nyumba gwani omaze bbanga kinga togenda yo ku nyumba wasula just gina emyezi nabaddewo nabaddeyo ezi gye bapangisa wali tewali bantu balala era wabeerawo basajja bagenda ku makya ne bagenda kati gwani akugambye mbu tasobola pangisiza mukazi walala anti nange kyo kyenjagala tegeera taata kyo kyokka bwe mala obitegeera nga nange namwesaasira kuba ng'omwekola ky'olwedde oyinamu omwana mukaga kati ani tolina kuno bweyebbaawo obulebeera gw'olina okubeera naye naawe kati ekyo kikuleetera omusajja okubeera n'omukazi omulala kikuleetera okunoba oba omwesonyiwa kansooke nkubuuze nkugambye essaawa zino nimaze naye emyaka 14 njagala ontegeere bulungi taata emyaka 14 sirina keesi ya ngoye ey'omusajja twagala okutwambaza mbadde sirya bulungi nnyo ekiri awo nze senta azoonoona abaana bange badde basomera mu gavumenti nendagira ddala tebeera ne kyebasoma nengamba kambazze mu private ne badda mu private naye nangamba nga sinabakujja eno nze amota abaana ngenda kubajja mu private badde mu gavumenti nengamba abaana balaba badde eri tebayigiriza bulungi kakati nze mbuuza maama bwe ebyo byonna byonna nga biri awo ebizibu byonna obiyitamu wafunanga otya appetite yeegatta n'ozaala abo abaana ng'okola sekisi lwaki tewagambako owaayo embeera gye tulimu oba gy omusamu si nnungi kansooke nzaale abaana babiri bokka tusooke tulabe embeera esooka etereere gwe watuuka otya okufuna appetite ezaala abaana omukaaga kyendikugamba olaba abaana ono omusajja ngaakusuubiza ngaakugamba amooti tugenda kubeera bulungi gumiikiriza waliwo embeera ebaawo ate neggwawo anti kyenkugambye kisuse mu myaka 4 naye emabega nga tetulina bulungi nga tetulina nakantuli ku zero nze nasooka okwebaka ne ku budeeya kati abasajja tugonda nga tuli baavu ate katubobeera omwavu bo nayenda naki kubeera namwavu era oyina kwekwata wawaka ayiye akawogo n'aleeta ate obeera omwavu oyenda anti nange kyenkugamba naye kati ekisinza okunnuma nga nze kale nze ndya nokukyeyo saawa zino
olabye kuzire nkusindikidde mu message badde nakanyuka nenga mbowaye kankusindikire message era sinaba nakusaba kati zizino saa 8 zigenda muende ogwekiro nze ndi wasadi nzaledi nedda ese so, obo maze oh maze da akato ngoda kusimu boti ngo mukazi ali awulira oyogera na mukazi mulala abweru mwa bakubura bizivu nga muli mubulili nedda kakati mukwano cha tugenda okola naye abena awulira nkulira nze kyenge ndo soko okufocusinga ko kye ky'obulwadde bwo because njagala okole ebisigadde ebiriwo wakati woneba osagala kumanya njagala soka kumanya oba ebizibu bino biva eri omusajja oba nedda oba walala okitegedde kyesita genda kuyingiramu ye relationship ya mweyo mukwano okitegede ate nze mbadde kyensinga okwagala ate gwe kiki kyosinga okwagala gwe kyoyagala kiki kyoyagala nkole kale mbadde njagala ntereere nkole Tune sente, kwa sente zonza, njagala nkola na wana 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 ngamba chenye ngamba njagala utelero ukole mbade njagala kutege mbade njagala umanyi kankubuli oyagala kumanyobo msajia ino mkazo mlala yes, chenacho njagala chitegera bulungi nchikaka sizedala nchitegere kwa omuntu akwe omuntu akwe kwekamu no wabira na kugamba nze sina mukazi mlala bwato kwa kugamba na yengu laba vijakola tevite gerikeka anti kakati wa waluwe chintu chogamba anti muna nge mazeno umu ntwe miaka kumi na ina wejiti katita cha ina chipia cha agenda kumkore chinde tro kuseguka na ubi yeso nyua na yebo bacho ya galo kola nende soko mpeze fana nyibi haba anavundavi Efaye ni muri NS mutebiri mu kujya kongena gamba sister wanga binsindikira ngenda zisindike ncha. Kale kale katotogere ncha ulide. Kale we balo kumpuliriza no kugera nange. Kale nyawo. Kato yo mchala munna mwe musobola kumwa kumagezi because nze kato wale bintuka ko na binsobedde. Mchitegera. Wale bintuka ko na binsobedde. Ai chikulu kuto alwale chikulu kuto. Atebu awoza to musajja mwaka atebu awoza bwagenda to wakoma we no musajja mugamba awunya atebu kwegamba binsobera sometimes binsobera ne ngamba kati what should I do what should I tell this one muyambe ntia ngola bali so read ayagala nyo musajja ate na yugalo yagala lagano tayagala musajja ate wadde na yaganyo na yagala musajja so Alas, I love you so much. For God and my country, nenda kuma wano. We shall meet another time. Nkuma katona wanaba ayagade. Kwa herini. Bye bye. For God and my country. Respect you.